Abavubuka abasoba mu 10 be bakwatiddwa poliisi y'omu yunivasite Makerere nga bateeberezebwa okuteega abayizi ba yunivasite ne bababbako ebintu byabwe nga n'ebya yunivasite byennyini tebabitalizza. Ebintu ebisinga okubbibwa ku bayizi muli mu kompyuta ez'ekika kya laptop, obusawo obw'omu ngalo, amasimu n'ebirala. Twakozeemu operation Makerere, ne tukwata ekibinja ky'abaana ababadde batulugumya abaana b'essomero ba freshers. Kigambibwa nti abayizi abasinga okubbibwa bebo ababa bakayingira mu university bayite ba freshers, era nga bano abafere babasumagiza nnyo. Aroba mukora mutya? Bagamba sana obaroba nnyo. Abavubuka bano bategeezezza nti poliisi ebakwatidde bwerere. Hata ndikuwa mina mwaga bomu hizo tunauza afande. Unauza namna gani? Lakini mimi sio muuaji ya watu. Huyo mtu mbaya sana. Huyo unagonga, unagonga wiza namna gani? Huyo dizata. What do you do? Waba butsi. Wavotia mu training school. History gambo. Why you man? Why are you sifu naturally like that? Akulira polisi ya Makerere mu University Jackson mu kiongozi ategeezezza nti bakugenda mu maaso n'okwata abantu bonna ababba mu university. Polisi ya Makerere ne management nga university twatadde mu kamera nga zibazu tunula ku baana. Era wano ndabula public ng'obumanyi tusomera Makerere, tulimusomesa wa Makerere, tulimutuuze wa Makerere munda, tujja kutwala ng'omubbi oba kwabo abatulugumya ki, abatulugumya baana.